omwana wo bamukubangulire ku Nibras Islamic Secondary School Emanyangwa. Omuzadde ayagala omwana we okusoma mu mbeera ennungi ate era ayite bulungi nkwanjulira Zainabu Campus of Landing Site Primary School mailo 12 ku luguudo lw'Emityana. Somero lya ddene boarding ly'abawala n'abalenzi nga mu bigezo eby'ekibiina ekyomusanvu ebya PLE ne IPLE mu masomo g'Oluwarabu baafunye first grade zokka era nga ne mu 2025 baakukuuma omutindo. Essomero liri mu mbeera nnungi, compound first class, basomesa Islamic theology kw'ossa n'amasomo ga secular. Ate ebisale bisoboka omuzadde osasula school fees zokka olw'emifaliso, blanketi, amasuuka n'akatimba k'ensiri omwana n'abisanga ku ssomero. Ebisawe by'emizannyo gyonna weebiri basangibwa ku Mityana Road, Kisamula Town nga wakava e Buloba. Kati okuwandiika abayizi abapya kugenda mu maaso okuva ku P1 paka P7 bakubire ku 0700 506 799. Wasowaganye ne munno oyagala kwebuuza ku nsonga yonna mu busiraamu oba kusomesa munda mu ggwanga n'ebweru waalyo, nandiki okubalira ezzaka, okukola hijja ne umura weyune aljannatu ghaya. Basangibwa bakuliko bitaala abeetaaze bafune ku ssimu eno noti 7 noti emu 4 noti 5 776 oba kubira Sheikh Umar Swidike ku noti 7 noti 3 8 63 16 oba ku Chairman ku noti 7 noti 2 8 72 4 aljannatu ghaya. Bwetwogera ku Muzdalifa Logistics Limited tutegeeza kampuni n'ensimbu eyakakasibwa mu mateeka okusaabaza emmaali yo, bakusaabalisa emmaali yo okujja China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka ate olw'ennaku 5 okujja kutuusiza Kampala. Basaabaza emmaali ey'omuntu ssekinoomu okukusaniya abangi mu bunene oba mu bugezi bwonna, bakufunira omuntu akutambuza mu katale wamu n'okulambuza. Bakola custom clearance, bakuyamba kukuweereza basupplier bo ssente, bakola ku separate bill wamu ne pivok, bakukyama ku kisaawe. Weekwate ba Muzdalifa Logistics Limited basangibwa Kampala ku Ham Shopping Grounds Block A Sod 124. Bakubire ku ssimu ku noti 7 noti 38 87 oba 0764 8 Islamic University in Uganda Alumni Association nate kuletedde Alumni Dinner ey'omulundi ogw'omukaaga. Jangu twejjukanye tulye tunywe nga bwe tuteeseza university yaffe. IU Alumni Dinner yakubeerawo nga 15 gw'okubiri 2025 ku luno tuli ku Imperial Royal Hotel mu kibuga wakati. Funa tiketi yo ku King Fahd Plaza IU Office, IU Kampala Campus, Main Campus Mbale wamu ne Females Campus Kabojja ku mitwalo 10 silver ate gold ku mitwalo 2 saako emitwalo 5 ba VIP. Tables ziri ku kakadde kamu n'ekitundu n'obukadde obubiri. Okumanya ebisingawo kuba ku 0776 17 9404 oba 0702 19 0012. Turn ordinary into epic. Experience the adventure of life. Taste the all-new Mega Blast citrus filled with full flavor. Mega Blast. Live free, live bold. Mega Blast. Oluvannyuma lw'okweriisa enkooli wamu n'okukola obulungi ku mitendera gya primary, secondary wamu n'ebyeddiini, Ubai Islamic and Quran Memorization School abasangibwe bebajja okulirana accredited quarters ku luguudo lw'Entebbe bongera okukola abazadde mwenna abatalina bakuleta baana bamwe k'owandiisa nti okuwandiisa abaana kugendera ddala mu maaso erimu abagala okusoma eddiini n'ebyensi. Gwe wa primary osobola okugenda ku Ubai Islamic Primary School wali Enyimbwa Bombo bakubireko ku noti 772 41 73 mwenda ne noti 7 noti 2 45 45 35 ye Ubai Islamic and Quran Memorization School erisangibwe bwebajja ku luguudo lw'Entebbe. Eddakiika zizino ebula 19 kukoona mukwano gwange kukoona saawa 10 ez'olweggolo olunaku lwakuna. Onsasira obudde buno mala okubanga nkutegeeza bannaffe bakalema Islamic Nursery and Primary School bali wali Serinnya ku Mauzi 14 Hoyima Road.
omuzadde twagala okutegeeza leeta omwana tumubangule mu masomo g'eddiini busiraamu wamu n'amasomo gano mukwano gwange ag'ebyoluzungu. Tujjukira liva baby class paka kibiina kya 7 tulina center number ali abawala n'abalenzi ebisale nga bisaamusaamu. Kale tugamba masjidi gaggadde eri mu ssomero munda, motoka ezitambuza abayizi we ziri, basomesa batendeke, masannyalaze, mazzi, obukuumi byonna ku ssomero. Kalema Islamic yogera nabo ku 077 6 9 5 ne ku 070 6 9 Assembly yo 16 ojja kubanga bwoti oyogera nabo. Nalugala Muslim Primary Nursery and Daycare Center lino lya Dene Boarding eranga liva Nursery paka kya 7 amasomo g'eddiini busiraamu gonna omwana agafuna bulambalamba. Ebyoluzungu bali waggulu nnyo, ebisulo bya mulembe, standby generator weeri, library ey'omulembe, ekyamazima we bali wagazi. Omwana ayigirizibwa okukola kyoko, okukola liquid soap n'ebyemikono ebirala bingi. Muleeta abaana wano ku lw'entebe tuuka ekitala awaliridde Galuga ekipande kya Nalugala ojja kubanga okiraba. Olwo mutukubire ku 070 32 09 38 ne ku 075 18 6 olojja kubanga mukwano gwangu bafuna bulungi. Naye nga nkwebaza gwe wenna akyatugoberere ku Pal FM. Ogamba otya abaana ba kintu mwebala okuwuliriza ssebo, naffe tuweereza ggwanga. Kakati ekyo nakyongo kyakitadde ku bbali nsaasira ate mala okuba nti nkujjukiza babayita ba Imran Islamic Nursery and Primary School Gayaza Nkowe okumpi ne Emirates College. Buli muzadde wano weetaaga okubanga oleeta omwana wo abangulwe. Aba Imran bagamba balinanye Emirates College Nkowe lya Dene Boarding kuva Nursery paka kya 7 basomesa sekula, basomesa theology era nga abayizi batuula ebibuuzo by'eddiini bulungi ddala. We bali wagazi, obuyonjo kyekyo nga ne security eri waggulu. Aba Imran Islamic bali ku 070 455 726 ne ku 0 teekawo emisanvu 2 24 55 72 sembyayo 6. Kahafi Tours and Travel banono bagambye nti enteekateeka ez'okutwala mu hijja ne umura bamaze dde okubanga bazikola, n'olwekyo jangu ffe tukutwale tojja kujula. Abanaagenda mu umura twabakoledde enteekateeka ku busente butono ddala, tugenda batwala ate mufune saaviisi yonna mu bujjuvu. Abanaasooka okwewandiisa 5 waliwo ekyenjawulo kye mugenda ofuna ekyokusalibwako ku bisale, n'olwekyo mwandibadde nga mwanguwako. Ate nga tukola ne ku mmwe abatalina passport ne tugikufunira mu bwangu ddala, ne visa ne air ticket byonna ku Kahve Tours and Travel bitwanguyira. Tuli Wandegeya ku Bombo Road mu maaso ga Gatewell Pharmacy. Tukubire ku 074 37 0 ne ku 070 8 33 ojja kubanga abakahafi oyogera nabo. Omuzadde nenkujjukiza ng'olina omwana yamaze P7 senior phone senior y'omukaaga ate weemalaako mirembe mwana wange, omwana oyo muleete. Oba tasomanga nako bakale yamala n'abanga bikoye. Aba Apple Skills Institute wano Old Kampala baleese ekipya anti bongeddeko ku masomo amalala g'ebyemikono omwaka guno, era nga kati abayizi mwenna abagala okusoma ebyokukola keki, okukola migaati, okukola pizza mujje mubeere nga mufuna mikwano gyaffe ekyenjawulo. Twagala okubategeeza nti ogenda kusoma bakery so nga tulese catering and hotel management, ogenda bisoma ku ddala lya diploma ne certificate ne short course program, oyiga okufumba emmere eyawano n'ey'ebweru, tukubangule ofuuke omuntu yeetandikirawo omulimu. Kale tugamba mukwano gwange osobola okusoma ku makya oba n'osoma weekend oba osoma misana kiri gy'oli n'abakawungezi. Mukubira ba Apple Skills ku 075 10 2 tugambye ku 075 10 2 then ne ku 075 ebikumi 2 sembyayo ebikumi 5 075 ebikumi 2 asembyayo ebikumi 5 ojja kubanga bwotyo mukwano gwangu bafuna. Katugire nga tukyasembezaayo bano bannaffe ababayita aba Imani God Hope Nursery and Primary Day and Boarding
essomero ery'ekisulu n'abava ewaka wali ku Keti Farawo zone e Kawempe. Omwana mulete tumubangule bulungi ddala mukwano gwange mu masomo ag'eddiini busiraamu wamu n'ebyoluzungu ku mutindo. Abaana tubasomesa bulungi ddala kuba basomesa batendeke kye bakola bakimanye. Abaana tuyitemuse ebitone byabwe endya nnungi abaana basula bulungi. Kale tugamba we tuli wagaze tuli ku Keti Farawo e Kawempe mutukubire 0704 mukaaga 5 tugambye 0704 mukaaga 5 abo bakubira kweyo neno jongereko eya 0777 teekawo 5 oyongerewo 36 osimbyeyo 49 nkweyanza nnyo okubanga najibuli kati mukwano gwange omulungi okyatambudde naffe bulungi ddala. Weebale nnyo mukwano, weebalire ddala okubanga okyali muwuliriza mulungi wa mukutu gwa Pale FM. Nze Kalule akyayongedde okuba nti ntambula naawe nate mukwano gwange mu kaseera kano, n'olwekyo nsaba okkirize tweyongere ate era okubanga mukwano gwange tugenda mu maaso n'okwekenneenya ebiri mu nsi. Agakaggwawo. Agatalinda. The breaking news. Kale njagadde obudde buno katono nnyo tumale ate okubanga tugendako mu bitundu ebyawali mukwano gwange ebbanda. Ekyo nno kitegeeza ntuba twolekedde Jinja Road wano we tulabidde kati nga mukwano gwange police emaze okubanga eyita aba anti-terrorism mujje mutuyambe ku musajja atali mwangu. Ekiriwo obudde buno wabaddewo oluyombo obudde gye bwakeeredde nga waliwo abakuumi ku kampuni emu eya Shumoko. Kampuni eno eya Shumoko ojja gisanga mukwano gwange wane ebbanda nga bw'ojja okulaba wane ekkubo erigenda wali eri ekyambogo wali ojja kulaba waliwo State Oil kati awo wali bannaffe aba Shumoko. Tubadde n'abasajja abakuumi 4 bagaadi bali 4 basikaali 4 kyonna ekyatuuse okubanga kibabagula Mukama Katonda yamanyi. Abaana bano gye biggweredde omu ku bakuumi n'alyoka akwata omugemera wala gwe baamukwasa okukuuma Abashomoko n'alyoka agutunuza mu banne n'akuba asooka n'amumaliriza n'akuba owokubiri naye n'amumaliriza. Kati ono owokusatu musajja wattu abadde nga agezzaako okwagala okubanga bw'ati akiyingiramu ayambe amaliriza ono ali mu kubamalawo naye ne batuuka okubanga bamukosa. Ono jjo owokusatu batugamba akyali mulamu era n'ebisago byafunye si by'amaanyi. Kati ono akoze kino kye twogerako ekyokubanga bw'atyo abaludde banne agenza okulaba nga embeera tagenda kumalako nayo ne bwe bamundu nti yadde ogikutte gatuuka ne gaggwamu nga weetaaga okubanga bw'otyo mukwano gwange weebeereramu. Kati alabye nga tamalaako ne yeeyokya ekizimbe kyennyini kye bakuuma kyayingidde. Bino byenkugamba twatandise ensasagge efaananako bwetyo eri budde kumpi bubadde bwa kalasamayanzi gye twatandikidde n'embeera eyo gwe gy'owulira kati nga firimu. Tugambye bana bakuumi omu asse omu n'attano owokubiri owokusatu kati yalutonzeewo. Ono owokusatu obudde buno bagezaako okumuggyamu ebigambo atubuulire owa ekivudde ku ki. Aluyombo n'abakyolo olutanudde okubanga lubatuusa ku kino naye akyanyenya bunyenya muto alinganga atenda enkuba akwegamba alinganga n'okuwunga awunzeemu ku kyalabyeko obulabye. Omanye okulaba banno bwe mubadde nga muli bana kaakati ababiri banno nga battiddwa omu ng'atuuse okubanga bw'ati afuuka omujjambula. Kankubuulire ono akubye amasasi nkugambye nti yeeyokezza ekizimbe kati ali munda. Bw'amaze okuyingira munda ne bagezaako abapoliisi okukiyingiramu bamuyigge naye omanye okuyigga omuntu akutte ekissi ate nga wali awatuufu tewamanyiddwa. Bakanda kubanga lwakiri bakola amaloboozi vaayo wanika vaayo tugende vaayo gy'otunnyonnyola obadde ki gundi kiki ekibadde kale vaayo twogere. Omusajja agaanye. Kati mu kugaanira mu kizimbe ntegedde obudde buno nga poliisi emaze okubanga bwetiisa by'obuyambe aba anti-terrorism mujje bannange mutuyambe. Era kati we twogerera bino ntegedde nga ssebo bali mu kkubo waliwo ne sikwadi emaze okubanga etuuka kusalako muzimbo guno ogwa Shumoko basobole okubanga bayingirawo. Kati tugenze mu kikomando ky'olina okumanya nkugambye tugenze mu kikomando kyennyini balina okuyingira ekizimbe kino kifuba ddembe naye ajjukira ono kati gwe tuyinza okuyita omutujjo already ali mu kizimbe. Bino byenkugamba biri Kampala Uganda siri Gaza.
akoze ekikolobero kino obudde buno okugambya ali mu kizimbe n'okuswakira aswakira tanyega tava mu kigambo kyonna. Waliwo abatuuse n'okulowooza atabanga bamukubye amasasi nga naye afiiriddeeyo. Amawulire galaga talina kisago kyonna kubanga bw'amaze okukuba banne ayingira ekizimbe bw'ati akiyingidde adduka na misinde ekikulaga tabadde na kisago kyonna. Era ne wootuuka ku mugguukiriro katugambe nti ogwa omulyango ogukuyingiza tewali yadde ettondo ly'omusaayi alyewandibadde ogamba nti adduse naye ng'alina ebisago kati ali omwo munda. Ku ddakiika eno nkubuulidde nti bannaffe ba anti-terrorism be bamaze okubanga mukadde kano basabiddwa bayingirewo. Squad esooka etuuse twagala kubanga tunuulira kasineema kano kaggwera ludda wa omutujju ng'abasajja abalwanyisa obutujju nabo nga bayingiddewo. Ebyo njagala nkiddemu nti biri wano e Kampala Uganda akwata Jinja Road tuuka ebbanda nga kino kidda wali eri ekyambogo wano ojja kubanga olaba State Oil then wano side ojja kubanga olengera Bashimo wawali embeera eyo gy'owulidde. Kale nno bwe tutyo bwe tugezaako okubanga tubikutuusaako byonna okuva ebuleesaako mukwano gwange n'ebweya byonna tubireeta wano n'osobola okubanga mukwano gwange obifuna bulungi. Gano nno genfuna gano Nuhu ajja gabawo enkya. Amanyi babadde bagezaako okubyogera eyo oluvuuvumu bikoze bitya ajja tagenda kujja nedda alabika ebisidde kiwedde. Genfuna galaga Ibrahimu Mayanja amaze okubanga azambalidde ku mugongo. Agambye nange kati akalulu nkayingidde nansana municipality eyo nange kati njiramuza bannange nansana eyo waliyo kamanda omukojjange bamuyita Kaweesa. Bw'otuuka mu nansana oyinza okugamba nti akalulu ka weeki ejja ebipande bibunye abatambula ne kojjange Kaweesa anti babeera bamafumbe abenasikasikanye ebbeere kumpi myaka nga gigenda kuwera 3. Namugamba nnyabo nze njagala magezi gange Mungu yagateeka mu bbeere. Kakati abo gye bali bawakayima naye zirese Ibrahimu Mayanja bano tebannamutegera ye Big Eye amaze okubanga bw'ati alangiridde mu butongole n'agamba husband material amaze okubanga nnyingiddewo okuyamba nate ekitundu kino ekya Nansana Municipality National Unity Platform. The voice of the people is the voice of God. When my president Robert Kyagulanyi speaks, it is a command. Nansana Municipality, your dedicated servant for 2026 is here. Wulira. Ashhadu an la ilaha illallah. Eno parliament wano wetulaga abasoma bakufa. Bamwambala masuuti bakufa. Kino kiki kye tugenda muwa. Bwana omu yangamba nti gomanyi abayayi parliament gye baagala okuzimba eddako. Eno parliament egenda kubaamu ne kasession ak'omubimba nga tugamba sipiika twagalayo essaawa yaffe ennamba tumale okugendako mubimba ate nno n'essaawa ayagala kujja oba olwo kibeera kitya naye bannange waliwo obubonero bw'eggwanga nga ligenda kukola litya obanki nga ligenda kunyuma. Eddoboozi ly'abantu ly'eddoboozi lya Katonda. Pulezidenti wange Kyagulanyi bw'ayogera abaalagidde Nansana Municipality mumaze okubanga mufuna kati omuweereza wammwe ate mutya agenda okwogera oluzungu. Kale baba n'obugambo obusikiriza. Together we'll build a stronger future. Nga tulwamu tugenda kubanga tuzimba future yaffe wamu enywevu ye Big Eye bwatu bwakikubyewo. N'abalala mubaleete njala parliament 226 nga batutondeddewo. Amanyi nawulira mu mirimu gino gye tukola nga tukola n'abakyala bamaama b'eggwanga olumubazaala baatuuka ne parliament ekirina nti ombaka wa parliament omukyala bw'azaala baakulyetingawo okugamba special room gye tuteeka abaana baffe ne bawummula gye tugenda ne tubayonseza. Kayi tugenda kufuna parliament nga tugisaba mu kisanja ekijja parliament etuzimbirewo facility twagenda n'anywera kabanga. Shaddu la ilaha illallah. Ogamba otya Jjuuko John omulangira w'ekawempe awe mututadde basebo. Nze byokugamba si byange nange babiŋŋambe
nga tonywa nekabanga Joko John musomesa bwe kibanga we mututadde kampumule namu ku lwekyo. Oyagala okulya ekijjulo eky'omulembe nga kiteekeddateekeddwa bakafulu mu kufumba mu kifo ekisirifu okuzaama nga n'akawewo k'obutonde bwe kakufuuwako Kebab House